Weise burunji mayombo. Mama nga mayombo tagambu wako. Alla inabwa kakanya. Mukuru Kutesa alla jakukakanya. Nesente zozo na. O jakukakana nga nakati wakakana. Obere yo munjunga nene. Nengo liwe ka. Time. Alla yakolo obude miskini. Newewe siwa kuduni yotia. Alla yakolo obude. Muga gawalide kubantu. Nebagenda nebabona abona mwene mwenyusa sente zona. Na ye wallahi billahi tallahi. Tosobola tuka 2050. Era woli. Chuka keno. Chuka keno. Uwekera basawo bulisawa. Buladi tempulicha. Ati tempulicha. Bulisawa. Na ingo olimu gaga. Hey! Tulugu nye. Fuze. Abantu batu tempulichimu go gaga wade. We gaga waza. Obude Allah subhanahu wa ta'ala yabukola yakola obude Allah mujatuke ekiseera nga airport je mubonyabonyeza ko banamwe tochayinza jiitamu ngo yagala kuyita Tanzania ngo yagala jiita Kenya bana Uganda bataina musanga abayita ku airport atebe mutulugunya. We cannot keep quiet. Mututane mutumalawo. We cannot. Oba mututa, oba muina abakulu, but we shall speak. Entebbe Airport, the most corrupt entity. Entebbe Authority, Civil Aviation Authority, very corrupt entity. Mukuru Kutesa, newe banakugagawaza batya, Allah subhanahu wa ta'ala, agenda kuita tokufa kukawa, kuruma. Nebwoba mugaga okufa kuluma kujja kuluma nakati olwedde otambula owonyera ebigero walula biwalule naye ng'oli mugagga fuge. Lwaki togula ebigero ebipya? Lwaki tofuna omutima omupya? Allahu subhanahu wa ta'ala ajja kukakanya ne airport yo. Bajja kukakanya ne airport yo. Otutte bana Uganda for granted. Basasudde buli kimu. Ne miskini tokuta sente. Tokuta. Oli vampire wa sente. Mwemwato ndebwa kululuva nila bulichi uo. Ne mutu ala bulikatono omuna kukaina uo. Ne wotu kanga abantu bone sente bayuza njuzeka. Na ye Allah subhana wa ta'ala. Agenda kukakanya. Wallahi ne woli mnyumba bakuyamba buyambi. Lwaki bakuyamba buyambi omugagga fuge? Alla yasinga mmanya. Mubonyabonyeza bana Uganda. Naye olunaku lumu. Olunaku lumu. Lumu. Embu eze zitula ku kaunta ne musokola emigugu gy'abantu. Ne mubba ssente z'abaana. Najja n'omusaba emitwalo abiri n'omulemesa ennyonyi. Kisirani. Lumu emmotoka ya aviation ejja kuba egenda. Egwe chiguo. Abantu atano dead. Yes, there is a way we repay you. Mujja kuba muri mu bus. Egwe. Embwe zozo nazi kutukeke emitwe. Idao yo. Tujja kuba tusanyuka mitwe. Kalionso. Tit for tat. Tujja soa bogera ko bulungi. Mwayiti obubbi. Buli muntu yenna posting Entebbe Airport. Entebbe Civil Aviation. Ntibabbi. Musalebu video. Mubuteke buli wamu. Mubapokero omuliro. Bantu ba mutima mubinyo. Baba leta bulesi balinga bataliba na Uganda. Bafiize economy. Ladies and gentlemen. Ichuli the dragonet. What? Nateku bulaya tomanyi.
Oh, oh, put on the cold, you know, no. Sawe mumuli beautiful. Muri mani, zero material. Nze drug, aba cigarette, cigarettes. Emu can even need to compare. Eva sovora, you and them can't try at all. They can't. They will try, but they can't. Or to stopping, efegwe kutesa kumanina. Or to stopping, or to marake mirembe wa airport. Kuloze tugenda kube.